Nambooze gwe twasanze mu ddwaliro lya Royal Health Services e Nakasozi Buddu ku ssaawa 3 ez'ekiro yabaddeyo n'omubaka wa Busiro East Medad Rubega Sseggona nga bano bombi bafunye obuvune oluvannyuma lw'okkubibwa bwe bayise amasasi ag'ebipiira nga Nambooze yali amukubiddwa ku mutwe ate Medad mu kisambi. Twayiseewo nye olw'okwewala entalo okugwa mu gaapu z'abalala ne tutetenkanya ng'era abazaalibwamu. Nambooze yalabise ng'ali mbulumi obw'amaanyi yategeezezza nga bw'atamanyi bannakibiina banne okuli mu Kasambidde ne pulezidenti waakyo Norbert Mao kye bamwetaaza wabula n'awera nga bw'atagenda kutunula butunuzi ng'ekibiina kino kisaanawo ng'era yasuubizza nti waawona bw'ati we yakomye w'atandikira okkuba enkuŋŋaana. Era mmanyi nja kuba nina amaanyi nga 27 tugenda Luweero. Ono yayongedde n'alabula poliisi okwesonyiwa ensonga za DP kubanga bo ng'ekibiina balina amateeka agabafuga nga gano ekibiina mwe kirina okuyita okubakangavula. Tutuuse ku poliisi ne batugamba nti ebbaluwa gye bassa mu nkola si ya kayihula, si ya kitongole kyonna ekya gavumenti naye nti yawandiikiddwa Siranda. Ebiragiro bya Mao. Kakati poliisi bw'eba etandise okussa mu nkola ebiragiro bya Siranda, otegeera nti Siranda takyali yekka, tulwana na gavumenti. Bwe zaaweza essaawa 6 ogw'ekiro, abasawo bafulumizza Nambooze ng'avugibwa mu kagaali k'abalwadde n'ateekebwa mu mmotoka olunatwalibwa mu ddwaliro eritannategeerekeka. Ate yombaka wa Busiro East Medad Rubega Sseggona kali amaggwa yatunyonyodde ku yabadde Masaka n'engeri gye bayisiddwa mu kaduukulu. Ono agamba nti oluvannyuma lw'okuba Nambooze wabula ng'eno Nambooze yazirikiddeyo ekyabawalirizza okukozesa ekifuba basobole okufuluma okulaba nga bataasa obulamu bwa munnaabwe. Sseggona naye yeegasse ku Nambooze n'awera nti yadde bino byonna weebiri era nga bigenda mu maaso si waakussa mukono okutuusa nga banudde ekibiina kyabwe kubanga kibali ku mitima. Era tutuuse kuvaayo nga tebatubulidde nsonga etukwasa mu kavuŋŋana ako akavuyo ke bakuriyetinze nkyala Nambooze n'okuba batundi ku mutwe. Abdu Muwonge yakusakidde eggulie lino ku Bukedde TV1.